الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة ولم الله يوفى بلونجي وبركاته. أبو مكتوغنو مغانزي أغارة وضا إسلام ميديا أباتو غوبيري را كوميتين بغانو جونا جونا تيك توك فيسبوك واتساب يوتيوب تباتيجيزا انتي بروغرام يفي iyokubeera nga mwana wattu tuddibwamu ebibuuzo byaffe ebyabuuziddwa ebikwatagana ku ddiini y'oweekitiibwa Allah. Mwana wattu etandise, ali gy'oli tegeeza ku munno asembere kumpi kubanga omuwalimu tuli naye mu studios za Rawda Islam Media. Amannya gange nze Muhammad Abdallah Mbazira, nga nzaaliwo mu kiseera kino okubeera nga tutambuza oba tutindiga olugendo luno olw'okubeera nga mwana wattu abantu baddibwamu ebibuuzo byabwe insha Allah. Mu kiseera kino kansabe omuwalimu waffe gwe tuli naye mu studio abeere nga atweyanjulira insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة أخرج الناس من دياجيل الجهل إلى محجة البيضاء ليلها كنهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك. Ama bat abatuliza mwenabe uliza Rawda Islam Media jaga kubabuza konti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mumbere fanana kubwetyo katwalu mukisanga Rawda Islam Media okubiranga tuwebaza omwalimu olw'okwerekereza mu butuufu okubirangawo atuukiriza oluwalu lwenze ntero bagamba nti mwana wattu abawalimu bano buli lwe mubalaba ku mitimbagano, buli lwe mubalaba mizikiti gyammwe nga bazze okubeera nga babaako ne kye babajjukiza, batuusa luwalo lwabwe, kubanga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Na bwe kityo katugenderewo directi mu bibuuzo byaffe insha Allah. Abuuza nti ayitibwa Arkam Ahmada, abuuza nti singa omuntu afa nga yakwata Qur'ani nga era manyimu amakulu amatono tono, shekhe wafa omuddu oyo avunda okusoma Qur'ani n'okugikwata obusiraamu bwaki advising era yengeri yokka ekuuma Qur'ani kwata Qur'ani hifidhul Qur'an yemu ku ngeri zetuyitamu okubeera nga tukuuma ekitabo kyani kyoekitiibwa Allah. Allah aga nti inna nahnu nazzalna dhikira, nze nassaki nassa Qur'ani, wa inna lahu lahafidhu, era Qur'ani eno nze genda ogikolaki ogikuuma. Naye Allah bwakuuma Qur'ani ayina bagiyisizaako mu bo be bakwata ekitabo kya Allah tabaraka wataala. Era bw'okwata Qur'ani ekitiibwa oba otuukiriza tteeka lya Allah egyo kukuuma kitabu kyani kya Allah. Mu kugikuuma kwe kufaayo ne okukuuma sunna zaayo, asunna bw'okwata sunna za omubaka Muhammad n'ozeekuumira kuzikolerako oba okuuma Qur'an ekitiibwa. Kivulaba nti n'empisa obuyisa kukuuma Qur'an, mpisa nga weeyisa nga Qur'an. Aisha radiyallahu ta'ala anha bamubuuza ku mpisa z'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kana khulquhu alquran, mpisa z'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yali Quran, mumtunulire Quran jibwati yali akora ki afanana, yali afanana. Kati omuntu bwabanga afudde yakwata Quran, abaffe omuntu oyo tumugamba nti tagenda kuliibwa ttaka, twaki nyonyolo mulundi ogwayita mabega kaawo netubagamba nti tunafuna bujulizi butuufu bulaga nti akute Qur'an taliwa kitaka, yani tusaba yenna asobola okubeera nga
alinayo obujulizi asobola okubeera ngaakolaki ngaabuleeta obulaga nti omuntu akutte Quran takola ki taliibwa taka ebiwuka tebimulya waliwo ebigambo bibaleeta ebya Jaberi naye sibiinaako butuufu bwabyo nga baga nti Jaberi ibuni Abdullah yagaa nti wekitiibwa Allah yabuuza ebiwuka lwaki temulya muntu akutte Quran aga tulya tutya omuntu akutte ki ekitabo kyo so ebo sibuyinaako bujulizi nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kituufu yabukakasa gwe tumanyi atagenda kuliibwa Quran bannabbi ba Allah inna Allah tabaraka wa ta'ala harrama ala turabi Allah yakifuula haramu eriki eritaka an taakula ajisama al anbiya okulya emibiri gy'abaani gy'abannabbi so bwe tutyo bwe tumanyi naye nga kyetumanyi nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti kullu bani adam buli mwana adamu yaakuluhu turabu aliyegenamu illa ajaba dhanabi okujjako akantu kali wano ku spinal cord wansi omuntu wano kekagenda osigalawo Allah agenda kuzzaawo omuntu nga asinziira kwako naye kaba tekaliwo Allah akisobola naye nabbi yatugamba okujjakaako ko tekaliibwa ttaka wallahu ta'ala alam tujjamu abo obujulizi obuleese nti tebagenda kukola kikuliibwa bannabbi ba Allah kyetumanyi ate kumuntu ke katundu kali kapaati ako naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu agamba nti bwensanga nga bamaze okusaala jama oba nensanga jama ya dhuhuri oluvanyuma nensaala nga bamaze okusaala jama ya dhuhuri oluvanyuma nasaala sunna ziri ezibaawo before salati dhuhuri enya then nga tanaba kusaala asanze bamaze okusaala ye waatuuse n'asooka n'akola ki n'asaala asanze bamaze okusaala ejjama waatuuse n'asooka n'asaala era akaziri enya sunna za dhuhuri eza kabriya nabwe ekityo kikkirizibwa ekyo ekikkirizibwa ate wasanga nga bama asanze ejjama oluvanyuma lw'okusaala n'aliwa aliwa sunna bangi mbawali mbaga nti sunna tebagiriwa kituufu abangi ate ne balaba nti weba yakwiseeko ng'obadde ogisaala tewali buzibu kubeera ng'ogikola ki okubeera nga ogisaala naye kwoli eyasoose ekiky ekituufu nnyo olw'ensonga nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasaalako essala ya subuhi ng'obudde kad asbaha jiddan nga bukedde nnyo naye yasooka kusaala rakaatai subuhi rakaa zina ebbiri ati omuntu bwakeerewa tekimukosa kubeera nga bw'aba ayinawo kacyansi akasobola okukola ki akasobola okugira akasobola okusaala rakaa zino eza sunna soka azisaale ebbanga lyamala ng'akeere banabbi ne bwe yakeerewa atya ku subuhi yazisaalanga ezo rakaatai subuhi era tukubiriza abantu nti bw'okeerewa jamani weba ekuyiseeko tekigaana gwe kusooka kusaala sunna ezo ate oba ng'olinawo akadde okalaba okujjako ng'olaba ng'obudde buyise mu ngeri ate nga bugenda kuyingira mu swala ndala barakallahu fikum agamba nti ebigambibwa nti bw'osenyesa omuswaki ogwakati ne gukaddiwa mbu nguziika nga bwe baziika omuntu biriko obujulizi tekuli bujulizi nabbi tatuyigirizangako ekyo barakallahu fikum agamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh umaru from Lakai shekhe njigirizaayo ku dduwa gye basoma nga banyumunguza olugoye okuyumunguza olugoye tekuliiko dduwa eri special tekuliiko wabula bakadde baffe baalukwatana nebalutwahanisa agaa nti nawaitu taharatu hatha thaub naye si kituufu nti nabbi yakiyigiriza baali bakyogera mungeri yaabwe barakallahu fikum agamba nti sunna ezisaalibwa before and after salati dhuhuri ku jjuma zisaalibwa zitya
bangi mubawali mbaga nti olwejjuma tetulinaawo ssonna ezo ziberawo wabula omuntu bwamala addayo mu nyumba ye n'abeera ng'asaalayo raka ameka bbiri bumaliriza ejjuma ddayo ewaka osaalayo raka ameka bbiri amma tahiyatu lmasjidi yo weeri ebeerawo barakallahu fiik barakallahu fiikum agamba nti sheekh duwaki esomebwa nga ali ku mavivi ku rukuu tubeera ku mavivi edduwa zanjawulo muzo tusobola okugamba subhana rabbiya alazimi subhana rabbiya alazimi subhana rabbiya alazimi oba okugamba nga aisha bwe yayogera nti nabbi salallahu alaihi wasallam kyeyasembayo okwogera ku rukuu ne sujudu oluvanyuma lw'okubeera nga allah sasuratu nasuru suratu nasuru owekitiibwa nabbi waffe muhammad sallallahusallam yayitirizanga nnyo ga kigambo ekigaa subhanaka allahumma rabbana wabihamdika allahumma gfir allahumma gfir eyo dhikiri gyeyasinga nga ennyo okubeera ngaakolaki ngaayogera enam barakallahu fiikum agamba nti seeka nina omulimu w'enkolera naye bosi wange yateekawo ebyashiriki asaba kumuwa ku magezi ku mulimu gyakolera bosi we yateekawo shiriki oba yateekawo shiriki muveeko aveewo aveewo mulimu gwonna ogulimu okugattaku allah tabaraka wataala guvaamu omukisa era tajja kufunawo bulungi la yuflihu saahiru haithu ata kasita omuntu atandika ebintu byekirogologe byekishiriku tajja kwesiima kati tumugamba awantu abali abantu abaliko n'ebikolimu bya allah tabaraka wataala abewale ina allaha laana alkafirina allah yakulimira abakaafu wa aadda lahum nabeera muntu aliko ekikolimo mushiriku yenna aba mukaafu yenna akola shiriki naddala omunene yakhuruju min almilla ava mudini kati waba avudde mu ddiini omuntu afaanana bw'atyo amateeka tegatukkiriza kubeera nga tuwangala naye okujjako nga wa luganda aba wa luganda amateeka gatukkiriza okubeera nga yo muwa haki y'obooluganda barakallahu fiikum nolw'ekibuuzo ekyo kantu ali omukisa guno okwebaza seeka adamu dokita adamu senjala olw'omulimu omunene gwakoze ku kulwanyisa shiriki tusaba owekitiibwa allah muddugwe akuwa obulungi n'abawalimu abalala abakoze omulimu ogwo bannange twongerera eddala agamba nti assalaamu alaikum warahmatullah abdurashidi abdurashidi wahabu from busega kampala my question is if I accidentally touched a woman my mother my sister or any other woman does my wudu get invalid wudu ebiji nalifying oba ebiji kujjako ebijonoona bimanyikiddwa mu byo omuntu bwabanga agenze mu nsonga z'obufumbo okwegatta mu nsonga z'obufumbo aljimaa ogenderedde togenderedde okwegatta mu nsonga z'obufumbo kikujjako wuzu era onaaba mubiri gwonna oba tokyayina tokyali mutukuvu mukyalo ogenda mu hayid bwazivaamu aba talina wuzu amala kunaaba omukyala bwazaala bwakuvaamu omusaayi gw'ekizadde ne gukamira aba alina kukola kunaaba mubiri omuntu singa agenda emmanju alina kuddamu kufuna wuzu tanaaba mubiri siteeka kunaaba mubiri aba yagadde okunaaba kiri gyali naye siteeka afuna wuzu wuzu eba emuweddeko for long call and short call omuntu bwavaamu omukka guno empewo arihi avaamu omukka wuzu eba emuweddeko era agenda wali n'atandika ogifuna omuntu singa ali nnyama yeŋŋamira omuntu bwe yeebaka ebyo byonna bimalako ki wuzu omuntu singa akwata ku private parts ze nga tewaliwo hainawumu lamiq okwebaka okwokuggwerwamu amagezi okwekimemeta amakulu ng'oli deep sleep kukola ki kumalako ewuzu kakati ebintu ebyo nabbi waffe muhammad sallallahu alayhi wasallam yayogera byo biri muttafaku alaihi yakkanywako abawalimu bonna bagamba nti omuntu aba abikoze aba akolaki kubadde nga mulimu ebiri mukhtalafu fiihi nga ekyokukwata ku bwerere abamubaalowabwekyo naye ekyasembayo kiraga nti
tukola ki tufuna wuzu man massa farjahu falyatawadda akwata kuwererebwe man massa dhakarahu falyatawadda without an intention ne wabata ina intention ebanga bamala biduni ha'il ngate wali wulugoyi rubika I might be bathing whatever ghusl and whatever aya ali mu process yokunaba oyo muleke ya abali mu process yakwetu kuzeta ina buzifu naye omuntu nga ali awo bayamba lukakana nga akutte kuki uwereri tumugamba addemu afunuzu olubujulizo obwajja oluhadithi yajja yabali ababuzaabuzibwa abaga nti nabiya ganti innama huwa bidhu minka uwereri kitundutundu kugwe naye akyasemba ebigambo byabawalimu tugamba nti addemu afunewuzu ensonga eyokubiri kyekigambo ebintu ebiri mu kutalafu fihi ng'omuntu okutukwata ku mukyala kimalako wuzu abawalimu baateekako ekigambo bishahawa nekigendererwa kyobwagazi tomukutteeka accidentally naye mukutteko ng'olina ekigendererwa kyabwagazi bangi mbawalimu bagamba nti la yankudhu lwudhu tekimalako yadde omukutteko na bwagazi bangi mbawalimu ne bagamba nti kimalako naddala abashafiiya buba beekwasa hadi aya egamba nti aula mastumu nisa obanga mukutte muki kubakyala bubaagamba mujarradu lams kukwata bukwasi ku mukyala naye nga aya yali etegeezaamu jima kwegatta mu nsonga za bufumu yali tetegeezaamu ki tetegeezaamu kukwata bukwasi ku mukyala asahu laqwal ensonga eyokubiri bwe tuba tutunuulidde okukwata ku mukyala tubaawulamu emiteeko ebiri maama taata senga n'abantu bonna ab'oluganda lwaffe betakkirizibwa kuwasa abo ne b'omukwatako mu mbeera yonna mukutte mu ngalo okujjako nga mugenze ate ng'oyingiridde ebiri haramu kubaabo tetukkirizibwa kgenda nabo mu nsonga za bufumu naye okumukwatako ekyo tekiina kyekikola ki tekiina kikikosa wuzuyo kati ate abakyala abokubiri bano ba ajanibi abebweru abaffe tubakwatako wuzu yaffe eggwako kawulu ziri bbiri kawulu esookera ddala bagamba abasinga obungi bawalimu bwe tubanga tubakutteko ne shahawa wuzu ebetuweddeko abala ne bagamba nti tubakwatako nga shahawa oba si shahawa ebekoze eki naye nga bwomukwatako ne shahawa nange kyeŋŋamba uzu ebekoze eki ebekoshahawa kyeki tutegeezaamu omukwatako n'obwagazi ngeki intention yakubeera nga omukwatako oyagala kugenda naye mu nsonga za bufumbo oba nga omwegombye mu mbeera efaanana bwetyo ekitegeeza nti omuntu oyo addamu n'afuna ki wallahu ta'ala barakallahu fikum agamba nti is it allowed for a muslim lady not to get married if she does not want tekikkirizibwa mukyala gambo yetayagala kuwasa nabbi yagamba muhammad la rahbaniyata fi lislam siramu teriyo kuwangala munnamunyini teri bufaaza yadde obuki obusista teri siramu tokkirizibwa gamba omuze sijja kufumbirwa sijja kuwasa nabbi yagamba ekigambo kyali kinene yagamba nti ala inna atqakum fillahi ana wa akhshahu lahu abasinga okutya allah mu nsi yenze ate nga allah yamujulirako suratu ahzab allah agati annabiyu aula bilmuminina nabbi yasinga abakkiriza bonna okutya allah yabasinga yamukkiriza asooka obukkiriza bonna allah yasooka bukuŋŋanyiriza mu nabbi wa muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba wa azwajuhu ummahatuhum ne bakyalabe bamama baffe ku duniya ne kwakhira bamama baffe era oli teyesunganamu ajja kuwasa aisha kwakhira oba ku duniya la oba khadija oba ummu salama oba bonna bakyala bannabbi nabbi takkirizibwa kubawasa asa kuba bawalabe era abakkiriza bebalina okukola ki okubawasa kakati nabbi yagaa nti ala inna akhshakum fillahi ana abasinga okutya allah tabaraka wataala wa atqahu lahu tuseeka eno abaana bo kiba kibi okubeera nga bo bakumanyiko nti gwe tewafumbirwa onaazaala otya abaana banajja tunaayaza tutya umma nga tofumbiddwa ogenda kuttawo sunna nyingi nnyo nabbi yagaa nti tazawaju lwaduda lwaluda fa inni mufakhiru bikum al umam
يوم القيامة موسابة الودودة الولودة أبزازي سوروكو بيلاني النامبي نينجي أما قولوا طريقة التناسل والتكاثر كوبو يوكالي تويتي لامو كبيرانا تويتي لوبونجي وكتوكا كسوني وكولاتي kuwasa na kukola ki na kufumbirwa ati goyagala kujja wecho kijja kutta sunne ndala nyingi genda at least otuzalire kubana barakallahu fikum jazakumullahu khair barakallahu fikum agamba sheikh nine miaka 26 sina wasambuza bwensango mukyalo muislamu ngatambula nzikirizibwa kumutolera salamu nawe ne mugamba nti mwagala nzikirizibwa kumutolera salamu ne mugamba atambula obutambuzi muislamu nchala muislamu aizo kutolero wabanne nedda olaba omuntu okirizibwa omugamba ko leo soka mubuza nti oli mufumbo aizo kuba simuki simufumbo aizo kuba simufumbo wabanga simufumbo noli okomukola ki omugamba ebigambo bino mulage endowooza yo ne bwabanga mufumbo tewali obwetaavu bwakumukola ki bwakumugamba ku byakufumbira barakallahu fikum jazakumullahu barakallahu fikum wagamba nti era mbuuza nzikirizibwa okugenda ku muzikiti n'ensaba omukyala ategeeza ku imaamu omukyala tewali buzibu kubanga mulimu ku bigendererwa by'amasaajidi ekufaayo ku biki kubizibu byabantu ate kyo nakyo kiri mubizibu byabantu barakallahu fikum agamba nti nisa entuufu nika entuufu yeriwa ey'omukolo oba nedda nika entuufu yeriwa nika entuufu kasita ebeerako bino yentuufu byebiriwo ebyo sokera ddala singa wabeerawo abafumba ababiri ngaate bali opposite sex nga basiimaganye balina okubanga abafumba abo musajja na muki na mukyala ate nga bakoze ki basiimaganye nike yokubi entuufu ebeerako ekintu ekyokubiri agenda okugaba waliyi ye taata nike entuufu erina okubeerako be bayita abajulizi nike entuufu erina okubeerako amahale gabeere nga ga buliwo bagagabbanja nike entuufu erina okubeerako al ijaabu wal qabul ebigambo bino bitukola ki bitwogera egaa tukkiriza kuwasa muwala wange Mariyamu amahale gogenda okumuwa ga mitwalo abiri okiwulidde okkiriza naga nti namunzikiriza nika entuufu kasita bibeerawo ebyo khalasi agende mu bufumbo bwabwe ey'omukolo eri tekkirizibwa ebyakusamba ku gawuni samba gawuni obawateekako omukolo la baasa bihi wabula omukolo gwetaagako guliko obukwakkulizo kyokera ddala mukolo gy'abasiraamu gijjeemu emiziki abasiraamu bajje mu mikolo gyabwe music kyabulabe balekewo ettaali ahsan wokitibwa allah tabaraka wataala yalitusiimira fi gairi hadithi si mu hadithi emu lwaki temusiima allah kyatusiimira ttaali kiri era waliwo lino libakubira nga bakozesa aratul musikiya ettaali ettegeezaamu lino ebakuba lyennyininnyini abantu bennyini abantu libakuba eryo lino eryokugonjetugamba bona aliteeka ku sisitimu ligenda kukuyisa atujja lijja kuwaba olwaleero nga tujjeewo ikhtilafaatu ahli lilmi fi hathihi lbilaad ttaali kyettuufu lyetukuba tukkaanya fenna nti allah tabaraka wataala yatukkiriza okukuba ki ettaali bweribeeramu okubeera ngaoli ayongeddemu akubye mangi nabbi sala ala sallama mulembe gwe yalabwako nga abaagakuba bakuba bumeka babiri ate n'abaagakuba baali baki bakyala kale bwe biba bibuzeewo byonna ng'osobola kukozesa eryo yaddeko osobola okuba ne hujja ewa allah kuba nabbi muhammad sala salama yaliita era baabasinga okubeera nga bawakanya bagamba nti nabbi yahaddada nti abalina olikuba be bano otuufu oyinza okunoonya obujulizi n'olutabawa oyinza okubunoonya obutabawa kubanga biri min al ashya era abubakari bwe yajja gyali naye asobole okunywerera ku sunna kye kisinga obuki obulungi wabula nga tujjeewo ebyo byonna allah tabaraka wataala yakita yete ettaali kulimirwa nabbi waffe muhammad alaihi salatu wassalaamu kati wabanga yalita tusiime n'ebyo ekyokubiri bwe tunaagaana abantu okulikuba kuteekawo sunna bajja waguza bagende mu haramu
bya music eyondongo yandongo eyondongo ya khisitali omanye ebintu lwali biyita bisi kyenvudde ngamba nti sirya system fetugamba eryono lyalese wano naali kubanga tukola ki nga tulaba eri lijja kubeera ku sunna obokiraba kakati so abantu bakola nga babiteekamu omuziki bya bulabe ensonga y'okubiri embaga mugijeeko manaakiriza ebifaananyi bitamwa ate ebyo bisinga na kino kuba nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugati ashaddu nnaasi adhaaba yauma alqiyama tiyakyogera ku mazambi ku bino byetwogeddeko naye yakyogera mu kifaananyi abantu allah bagenda okusinga okuboneeza ku qiyama bakuba ebifaananyi yuqaalu lahum ahyu ma sawartu bagenda gamuteeke ebyo mwebimwakuba kitegeeza ki titwewala ebifaananyi mu birala ye al israafu fi lwaliima okuyitiriza okudiibuuda kuki kuwaliima si mmere emmere abantu tetetera kufikka embaga wali ogirabye yeefisse gyebafumbiabagiiwa ababeerayo abagiiwa alhamdulillah abo bakiveeko nakyo kitamwa munkar mimanaakir naye mubitamwa ku mbaga israafu al amwal okubeera nga abantu badiibuuda ensimbi olinaagira bwati sebombwasaasanalabye omuwali muwafoomu nga bakola bwe bati bamubalira we bati allahu akbar nayita n'omuwanene emitwalo batandika omukwatirako enkola efaanana bweti ey'okudiibuuda ate n'okuteekamu riya badiibuuda tuyinza okutakinenya nnyo ekyo kuba baamuwadde naye oyo riya enkola efaanana bweti woba oyagala okuwa omuntu lwaki tomuweera ebbali yaga nti entubidu assadakaati fanima hiya kale okuzyolesa n'omuwa nga abantu balaba naye n'oteekamu n'obukodyo buno ekyo alaama min alaamaati riya ati ayinza okugwamu eri nti siran wa alaaniya ii sirra wa alaaniya naye allah yagamba nti wa intukhfuuha ate abaazikwese yagatekisinga obulungi fahuwa khairu lakum watutuha alfuqara alina kuziwa baavu naye wano ekiraga nti oleese kweraga yensonga lwaki engeri gye baziwaayo oli ayinza n'okusooka n'aziragako abantu bona waliwo profesa omu sijja mwogera mannya ye sente zagenda okuwaayo asooka ziraga ku bantu bwati asooka ziraga bantu abalage nti agenda waayo bwetaanoetaano bwamala n'alyoka azikola ki eyo enkola efaanana bwekyo erimu okufaananira ddala lya lwaki abantu osooka kubalaga kyogenda kuwaayo so mubeera efaanana bwetyo tugamba tutya baganda bange tugamba nti manaakiri ebitamwa ku mbaga mubijjeeko tusaba allah atukuume ya rabbi barakallahu fikum agamba nti mumbeera efaananako bwetyo agamba nti assalaamu alaikum warahmatullah lwaki abakyala bannabbi 11 kwazaalako babiri ng'ate yatugamba tuwase abakyala abazaala kyokka nga ye abakyala be abangi bangi okusinga abaana be era yali akozesa withdraw nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwo ensonga bbiri balina okuzitegeera kisookera ddala waliwo allah tabaraka wataala ebintu byeyakola ng'abiwadde nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yekka nga fe ate abakkiriza teyabituwa era nga yaga nti min duuni lmuminin suratu ahzab bagisome bulungi batiyetegereze ku bakyala beyakkiriza nabbi Muhammad abakkiriza nga tebabikola nga min khususiyatihi biri special kuye exclusive nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubiyo nabbi yali akkirizibwa okuwasa enamba y'abakyala basukka kubana fenedda era kyova olaba nti yalina abakyala abo bwayogedde 11 akati n'ebirala biwerako ekyokubiri kyenjagala ategeere olw'obufunda bw'obudde nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam okuzaala abaana nga batono bakyala be abasinga obungi ne batazaala wallahi kugera kwani kwa allah tabaraka wataala ekyewuunyisa mu bakyala bazaala gwe yawasa nga bikira teyazaala gwe yawasa nga bikira aisha teyazaalayo yaddeo
ategu ya wasanga ya zala zala kudda Khadija ya kulachi. Ya zala. Na abali bazadde ya obano ububili obusa tunabo, eche unyisa nabo teba kulachi. Teba zala. Teba zala. Ba Ummu Salama, Ummu Habiba, bali bazala kudda, teba ba Hafsa, bali bafumbiru wake wala, teba zala. Ni nabina kulachi. Ni ya zala ule mchalo mzana. Mbaje Misri, Maria tu. Maria tu. Al-Kibriya. Yazala Ibrahim. Yazala Ibrahim. Yazala. Awasiga debo na tebaza. Chitegeza achi. Chitegeza antimulimu kugira kwani. Kwa Allah. Nesoga yo kubili. Nabi ya kubili za abantu. Yo kusatu. Ya kubili za abantu. Okuwasa. Okuwasa. Abachala abazazi. Abato. Yati na wasa abali abakulidide. Nabi wa Allah tabaraka wa ta'ala bachala abubu nabi ya wasa ya ine nsonga zi. Wechiti wa Allah ya ine nsonga luachi ya mula gira aba wasi. Ya ine nsonga Allah luachi ya mula gira aba wasi. Kubate kwali kwa galabu. Uma yamtiko anil hawa in huwa illa wahyu. Banyi miya kumuchala kubaita maimuna. Yali kumuchala kubachala wa nabi. Mchala wa nabi Muhammad. Naimbu yali mchala mukadenyi. Yali mukulu. Mukulu. Waluna abachala nga juwairia. Na abachala balala banji. Khadija yinyini yali mukulu. Yali mchala mukulu. Siya. Esingo kubira nga zile tebi gambe binji zile gaine miaka ana. Anabi ya inabili mwemeka. Yali mukulu wa nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ye. Allah ya ine nsonga ziruachi nabi Muhammad ya wasabu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ine era orusa abamu bambi bafiridwa kati tunu ya Ummu Salama era afiridwa kana bawe abawarabu abo bayine empisa Nabi sallallahu alaihi wasallam azia yagalo tusomesa muzo nga Allah yagala tuchifunira awo nti no mukyala afanana bwati awasiba omuntu bwe yafirwa nga ko bawa basinga obunji babajirigana kachulu alira bwo kichangu musanga nti amukoze ki nene waffe bato abakazanga ko na manya nti banamwandu gali okozeko gali okozeko namwandu wanamwandu ekyo kubiri oliwe yawasanga omukyala na amulekawo iranga na isi kyangu kola ki kufumbirwa kufumbirwa kati nabi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga yagala tuga otuyigiriza nti abachala abo tebabeera haramu era si kituufu kubadiibuuda bbalika kuba bwononefu buyinza okuyitira kwabo ne bwe saasaana mu ki mu nsi Allah n'amugamba abawasi kibeere kyakulabirako gye tuli nti abachala be tulina okuwasa yaddenga Allah tabaraka wa ta'ala yatugamba okuwasa nga ekiri mu sunna kuwasa bali bikira echari badde ekirungi na bano obutabakola ki obutabasuulirira obutabasuulirira era nayo sunna ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwasa kubachala mu butuufu ate era n'ekirala nti ne security wise yaba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti abachala abo yabawasanga okuva mu bika ebyenjawulo obuyite byalinanga n'obulabe obulabe jali kati yensonga lwaki tuganti bigenderwa byali bingi byali bingi so nabwe kityo barakatuhu banange ensonga eyo inshallah tuberenga tujitegeera abalabi bafaye balungi guno gwe mukutu gwa Fogwa Rawda Islam Media Rawda Islam Media twagala tusange ku Facebook tusange ku YouTube mugende musubscribinge ku YouTube yaffe YouTube channel inshallah muberenga mutugoberera inshallah tubebaza betutambude na mwebanga lyonalyo nalugera lugera gosalimu barakallahu fikum nabalala bonna banange uberanga ddala mu butufu olinacho ofunye mu rauda ngwa kiti Allah kiyisiriza ku rauda ate kyagalize ekone munno naffe tubategeza banange muberenga musubscribinga mukutugwa fetu berenga tuongerayo obusiramu akakunyumide kawerezeko munno inshallah nga kairimu naye akaganyulwemu insha Allah mbere fanana ku bwiti agamba nti msalo guliko ekifaananyi kya Kaaba gulamula ogutya waliwo abawalimu abalaba nti olw'ekigambo kyumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam akusaati yoli omukyala ayimini omusajja aguyagamba nti esaati ni ensumbu wa musala yange ngende mugamba omusajja oli ankyusirizeemu ampe mukanzu ki endala obisaati endala muntu yali badde asinzira ku ekyo naaga nti omusalo guliko ebifaananyi byonna ebifaanana bwe bituguyinza otutawaanya omuntu naye tewali bujulizi bulambulukufu butugaana kusaalira ku musalo guliko ki Kaaba so oli wabagufunye gusaalireko bw'oba togufunye
nga osobola okufuna yogusinga ka ofa huwa al ahsan kuchi singo bulungi barakallahu fi nam barakallahu fikum baganda bafe aba islam islamic teachings barakallahu fikum kubiranga mutugoberera seka Isa Abu Bakari barakallahu fikum agama anti lugera go salimu na abuza anti waliwe yasaba okuvuga motoka yomugagga yasaba mulimu avuge motoka yomugagga ne bamusubiza okujimuwa nayi waliwe yayita yamuyitamu mu njogere y'olwaleero tugamba nti yamuyitamu akana yamulyamu akanaana mu mbeera efaananako bwetyo nayita emabega eri n'agulirira era omulimu emmotoka ne bagikolaki ne bagimuwa kati ono eyasooka bwagulirira naye okulemesa ono alamulwa atya atakikola takikola takikola mulimu ekifaanana bwe kityo ogenda noonoonya omulala Allah wali ayinza okubanga Allah alina byakutaasiza byakutaasa kituufu so kyaba akola muganda waffe Salim atwala obuvunaanyizibwa anoonya omulimu omulala asabe ne Allah nina esuubidde ne Allah bw'anaamusaba jjamuwa Allah yatugamba nti udu'uuni astajibu lakum musabe nja kwanukulako musabe Allah ajja kuteerawo enkola ennungi togenda mukusindana jibu da'awati da'i endio okubeera nga nkola ki nyanukula edduwa z'abantu naam Hadija abuuza nti okuwummula amatu n'ennyindo kiramulwa kitya okuwummula amatu ku mukyala tekirina buzibu tekirina buzibu n'ennyindo ye ennyindo bwabanga anaabika feesi akikole akikole kubanga ekyo abamu kwoli mbakitwalira mu kwewunda kwabaki abakyala so bwakiteekawo nga kyakwewunda asala amagezi ng'abalina okukirabako yebbaawe n'aba batekeddwa okukirabako ng'abeŋŋanda kati waba kimanyi nti tasobole kutuukiriza mateeka gakyo emiyindo togiwummula kiriki barakallahu agamba nti ono mukyala ayagala asaba mutangaza kubiro mutangaza mukubiro Allah bi yalaira mu surati al-fajr nti wal fajr ebirebyo ategezaamu al-layali al-ashri fi awali dhil-hajj ebirebyo soka mu mwezi gwa dhil-hajj ebirebyo nabbi wa fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yogerako nnaku zonna yagati ma min ayami al-amalu salih fihinna khayru wa ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam teriyo nnaku mu nnaku z'ensi nga omulimu gw'oba okoleddemu Allah gwagala olwagala era nga gumusenyusa okusinga omulimu gw'okoleddemu ki mubire ebirala abawalimu baali boogera baga nti lwaki ebire ebyo Allah tabaraka wataala yabisukkulumya nnyo aga nti olw'ensonga nti ennaku ezo oba ebire ebyo emirimu gyonna osobola okugikoleramu gyotasobola kukolera mu mabega hijja ekolebwamu okusiiba kukolebwamu oli bw'aba ayagadde okusiiba okusaala aba asaala empagi z'obusiraamu zonna osobola okuzikolera ne zakaate kubanga omwezi gwe tubaamu gwa dhulhajji ogusembayo mu mwaka osobola okuweera mu zaka osobola okukoleramu abasiraamu omuntu atuulira mu shahada kugamba teri mpagi ya busiraamu gyotasobola kukolera ensonga lwaki Allah tabaraka n'ebigambo byabawalimu ebirala bingi naye ala kulli biro byali bategeezaako byebire kumi ebisooka mu mwezi gwa dhulhajji barakallahu fikumagamba nti maharamu kitegeezaki maharamu tutegeezaamu ab'oluganda lwo botakkirizibwa kufumbirwa omukyala batasikirizibwa kufumbirwa babayita ba maharamu la tusafiranna almaratu omukyala takkizanga n'atambula nga yakkiriza Allah n'olunaku lw'enkomerero olugendo lwe bayita olugendo nga lusobola okutwala emisana n'ekiro okugyako ng'ayina gw'atambudde naye maharamu tutegeezaamu abantu be bayita ba maharamu b'olina okutambula nabo bazi maharamu beebo abootakkirizibwa kufumbirwa oba wafumbirwa edda bbaawo asobola okukola omulimu ogwo kutambula naawe era obeera seefu bwamala okutambula bwabanga taliiwo bbaawo kitaawo atambule naawe taata wa bbaawo atambule naawe waba waali mwannyoko atambule naawe oyo abeera maharamu mwannyoko abeera maharamu taata waabeera maharamu jajjaawo abeera maharamu
okitegedde kakati mutabaniwo mutabaniwo guwazaala abeera mahram omwana wa munyuko abeera mahram omwana wa muganda abeera mahram taatawo omuto abeera mahram kojjaawo abeera mahram abo nno osobola okubeera nga otambula nabo babayita bahuu mahramu abakyala abebweyogerere naddala mu kitundu ky'omubuto tubakubiriza nti dalusu egenda mu maaso ku masijidi takwa wali eri kuvanira tuyitewo tubeere nga tusoma eddiini yowekitiibwa Allah mumbeera efaanana ku bwetyo era naffe wetuva waneeno tugenda mu mbeera efaanana ku bwetyo okubeera nga tutambuza enteekateeka eyo insha Allah agamba nti Rahma abuuza kikkirizibwa sayidi egenda okuwasa okugenda n'engoye za ssenga ne maama n'ebirala ebitwalibwa ku mbaga byonna nga bitwalibbwa mu foomu oba mu foomati ya birabo bikkirizibwa nga tubitutte nga biki birabo nga tetutaddeeko na bukwakkulizo bikkirizibwa wabula ki tanbihi gye tulina okuwa abantu abagenda okuwasa n'abagenda okuwasibwa ebirabo tebabisala kasita obisala ogenda kutunda mwana ono webanga ateekayo ekyamaguzi kyo bakubeemu sente oliira asala n'agamba enembuzi yange njagalamu 5,000 kasita oteekawo akakwakkulizo nti mbisaze kiba kitegeeza ono omutunzeyo eri teriiyo Allah weyatukkirizibwa kutunda baana baffe Allah talina weyatukkiriza kutandika okubatunda muntu ndifaanana so bwe babeerako ne kye baleese kyonna bibeera biraba amateeka g'eddiini gakkiriza kubanga man samaa lakum maarufa omuntu eyakukolera omulimu omulungi ogw'okukuza omwana ono fakafiuhu beerayo ne k'omuwaayo fa in lam tajidu ma tukafiuhu bihi wotafuna k'omuwaayo gamba jazakallahu khair aifadu musabire ku dduwa ekisinga okubeera ekirungi barakallahu fikum agamba nti kya mu busiraamu omukyala okweyongerako erinnya lya bbaawe la tetukimanyiyo mu sunna omwana yenna musajja oba mukyala ekiri mu sunna yeeyongerako linnya lyataatawe lyataatawe wabula abamu ku bawali mbaga nti bwe kibanga kyekimutebenkeza kikole naye nga si sunna sunna omwana bamuteekako linnya lyani wabeera nga ye Rahma taatawe ye Zaidi tugaa nti Rahma Zaidi wabeera nga ye Sofiya taatawe ye Muhammad kiraba janati muhammadi era ye sunna ya Allah tabaraka yansabu lmauludu ila abihi barakallahu fikum yagamba Allah tabaraka wataala wa maryama binata imran allati ahsanat farujaha maryama benata imran ne maryamu muwala wani muwala wa imran teyamunzikira ate ku bbaawe newankubadde nga tetulinaawo bbaawe gwe twali tumanyi naye teyamuwunzikira eyo yamuwunzikira kwani yamuwunzikira ku kitaawe Imran ate Yesu ate alina kitaawe bamuwunzikira ku maama we ndozo kiraba Isa bnu Maryam qala Isa bnu Maryam Yesu mutabani wa Maryam yagamba so nikibeeranga omuntu yenna alina kitaawe tumuwunzikira kwani ku kitaawe ate ate alina kitaawe tumuwunzikira barakallahu fikum agamba nti eswala y'ekiro layiri yalaaka mmeka era bagisala batya eswala y'ekiro eya layiri ebeera ya rakaa za njawuloko kubanga wajjawo obujulizi bwa njawulo abawali mbayogera bingi naye mama waffe Aisha radiallahu taala anha yagamba nti ma jawaza rasulullahi sal lla sallama ala 11 rakaa sawau kana fi ramadani au fi gairi ramadani nabbi teyasussaako rakaa 11 beere ramadani oba obweru wakiwaramadani ekibeeranga kikkirizibwa ddala omuntu okubeera nga bw'aba asaala okugoberera sunna yaali sadde 11 sala y'ekiro yonna rakaa saala 2 notoola salaamu biri notoola salaamu nga bwe kyajja mu hadithi salaatu allayli mathna mathna sala y'ekiro basaala biri faman khaafa subha yenna aba atidde subhi faliyutil biwahida alitayuitiryetya emu wajja hadithi nga nabbi aga nti salaatu llayli mathna mathna abamu ku bawali mbagamba nti gwe saala zonna zosobola oba 10 kasita osaala mmekameka 2 naye bano abawali baga nti ekikolwa kya nabbi Aisha kye yaleeta kyahaddada kyalimitinga ebigambo bye oba okiraba nabbi ekikolwa kye yakola ekya
okusala ebbiri ekigambo kikyagamba salatu layli mathna, n'ekikolwa kye yakola eky'okusaala 11 ng'alaba ebbanga lyonna ate nga maama waffe yamulaba, bujulizi obwenkunala obulaga nti ekikolwa kyali mitinga ntulina kukoma ku 11, naye oli bwaba asadde ezisukkakaawo n'aba asabihi. Era waliwo n'obujulizi obulala obwenneewunyisa nabbi sallallahu alayhi wa sallam abatuuka ewaka asanga Aisha nga bwali mu nnyumba yo ba mu kisenge kye. Mulimu omukyala asaali sola tamala tamala, kyava mugamba nti man hazihi, ani oyo asaala tamala? Namugamba nti imra'atun tusalli salat, mukyala yazze wanasaala sola. Nabbi namugamba nti ma mugamba akomaawo, fa inna allaha la yamillu hatta tamallu, wekitiibwa Allah tasobola okuggyako nga mukoyi, mukole bye munasobola. Kiba kitegeeza nabbi yali miyar, yali minzaani, etupimira bye tusobola okukola ki, okukola kubikwatagana essola. So bwaba yasaala 11 asadde 11 yabeera omutuufu ennyo. Barakallahu fikum. Agamba nti kiramulwa kitya okwetoolera salaamu nga eswala ewedde? Ekikolwa ekyo wekibanga kya mulundi gumu n'abasabihi nagifuula sunna, nabbi si bwatyo bye yakola. Swala bwe yaggwanga waliwo azikaali ezireetebwa. Barakallahu fikum. Agamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. From Busia. My question is mama wange ye Amina, ye Amina aina muganda we erinnya katulireke, in fact tubadde tumaze odyogera munatusonyiwa. Agamba nti nina mama wange aina muganda we omukulu tebakwatagana kuba buli omu yagamba munne amwesonyiwe mpaka nga afudde. Naye sheikh nze ndi mukulu ku maama ate njagala nnyo okubagatta. Nze ndi mukulu ku maama, sikategedde nnyo maama we. Ye mukulu ndowooza mu maama we. Ate njagala nnyo okubagatta kuba n'abaana tuyina n'abaana tuyinamu embeera etali nnungi wakati waffe. Sheikh, nkoze ntya okuyunga oluganda lwaffe? Sala amagezi gonna okuyunga bamaama bo n'oluganda lwo, ekyo nno mwana wattu kye buvunaanyizibwabwe. Ateekewo amakubo gonna agatayongere kusajjula ng'okuyita basajja bakulu ne bakazi bakulu mu kika mu famire, bajje babayambeko okukola ki, okwongera okuyunga oluganda oba nga okwogera ebigambo ebirungi eri oyo gwamanyi ku babiri asinga okutabula ng'ayogera ebigambo ebirungi ebiva side B. Ekyokubiri, maama munnange oli yayogera luli ekigambo ekinneewunyisa, yangamba nti yadde mulina obutakkaanya naye akwagala. Oba okiraba? Ebiba bigambo birungi ebyongera okukola ki, okuzza, newankubadde nga muyinza okubeeramu okulimba ngunti yakyogedde nga nabbi yagamba nti la atabiruhu kadhiba rajulun, yagamba nti sikitwala nga bulimba omusajja oba omuntu yenna ayagala okuzza wakati w'abakozi ki abasowaganya babiri. So tutwala obuvunaanyizibwa okulaba nga twongera kuzza, kuteekawo embeera yonna esobola okuzza. Oba okiteekamu sente, teekamu sente zonna, abantu bano baddiŋŋane. Baddiŋŋane. Barakallahu fikum. Nsaba ow'ekitiibwa Allah muganda waffe mwannyinaffe, mwana wattu omulimu ogwo bambi Allah agugondeze kubanga si mwangu, mubeere efaananako bwetyo insha Allah. Tubakubiriza okubeera nga tufaayo nnyo ku ddiini ow'ekitiibwa Allah. Abuuza nti seeka ekiiso kye ki? Subhanallah. Agamba Asiyat from Masaka. Assalamu alaikum warahmatullah. Mbadde nsaba kumanyisa kumanya singa bakusomerera amajinni sheikh akusomerera n'atandika doozi n'akusomera n'akugamba zibiriza ky'olaba kyonna okigambe okiŋŋambe, era n'entandika akusomerera n'atandika okusomerera, era bw'amala n'akuwa eddagala naye nga tekuli bukwakkulizo bwonna. Mbadde mbuuza sheikh oyo aba mukubi wa kitabo oba nedda? Tetujja mulamulako obukubi bwa kitabo wabula akozeemu kye tutamanyi nko musomera y'amajinni. Okusomerera okuyisanga munno yenna nga mulwadde buvunaanyizibwa bwo muyambako kyajja mu hadithi nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man istata'a an yanfa'a akhahu falyaf'al, yenna asanga munne ng'ayina obuzibu n'asobola omuyambako amuyambeko.
إلى عائشة رضي الله تعالى عنها يرق النبي محمد صلى الله عليه وسلم نجي بريرو يسمى لك النبي محمد صلى الله عليه وسلم السنة نيوكو قامانتي azibirire amugambe byabalabi la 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 kitu tukimanyi nti kyaliwo mu nkole y'okusomerera oba okujjanja babantu ekyo si kimanyiko wabakiinako obujuliza akyogera kireete amma tetujja muteeka mubakubi ba bitabo kubanga yasoma Qur'ani kusomerera abantu kuyambako so tulongosa omulimu ogwo barakallahu fikum abalabi wafa balungi Rawda Islam Media mutwe yunge ko muberenga mwana watu musome dini yo wekitibwa Allah chechebe icho kacho kache tulina mu bulambu no bwensi che tuinzo kola inzo kubanga mwana watu okulaba ko no kusindika ka message ko nako nako no ku WhatsApp mwana watu inzo kubanga sadaqatul jariya egenda kube mu kusadaka yo mwana watu jogenda okusigazaawo mu bulamu bwo ngovude ngovude mu bulambu no agamba anti seka ekiso chechi ekiso yemuntu kutunulira neri songa lya nsalwa aba wali mbagamba aba munti wali wachibaita jinnu laini echi jinni ekitaba eriso bichikula bidde kibera kirungi ngati kitukiriza obakibi kiba kibi olabye motoka yo muntu echi jinni echo kigenda kirabe nti motoka efuna accident gwe obesane sinzira kuliso lyo tunudde chechi jinni kibera nga kitaba cholabidde eriso ni yachijojira bidde abagama ntinzo kubanga tochirabidde na niyambi na echi jinni nga kiryawo omuntu bachi mutekako si chikitu sabu bikuoyo kwechikoyo enagwa labye kakaluji so kibera ki tugamba nti echo kibaita ekiso na biagante ala ainu haqq ekiso kya mazima ya tugantu wabera kubera wo kintu kyonna kisobola kubera nga kisobolo okukulembera okugera kwa Allah kwa libadde aini kiso neteriyo kintu kisobola kukulembera kugera kwa Allah amakuru ekiso kiri faster nyo okutukiriza ebigendwa by'abantu b'ensaalwa n'ekyo kikira eriso kukirira bidde okusinga ebintu ebisigadde byonna so tugamba tya nti ekiso wekiri era nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yigiriza muntu wekwate nnyo kwa adhikari kubulaadi Allah ajja kutaasa ekiso wekwate nnyo ku ayatul kursi eyo wekwebaka ayi semba yo musuratu al-baqara ngogendo kwebaka zisome nnyo amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun suratu al-baqara umuman subura jisoma Allah nakutasa enkola yekirogologo nenkola ya ebiso ekirala omuntu bwe tumutegero wekiso tumugamba afune uzu amazagoli nabiranga akakola ki aganaba abamkuwa wali bagamba nti anywa nako kisugano gafunidde mu ugafunidde mu agalembeka agalembese anabe aganabe bwa maloga funne uzono afkwati bwe kiso tugamunaza Allah subhanahu muisiriza ako ekiso ona aline kiso afunye uzu kasatu mutegira kati agamazza gugafuni siza uzu galembese wali eri ageyiro oluva nyuma bagayiro na afkwati bwe kiso akwati dwe kiso barakallahu fikum agamba nti bamwita Abdul Somad okuveka muli agamba nti banga ki imamu lyalina okumalanga asaza abantu mujjama banga ki amakulu ebanga editakaluubiriza ebanga litakaluubiriza haddi ma yakra fi kulli yangu yiriza yokubera nga asoma al-fatiha najimalayo nadala nga asadde n'abantu kiri mu sunna omuntu bw'asaala n'abantu okubeera nga akhaffafa nabiyegamba sallallahu alaihi wasallam man yusalli ma'annasi falyukhaffif yenna asaala n'abantu akindiizi nagati waman salla wahdahu ataasaala yekka falyutiilu maasha awanvuye nga bwabakoze ki bwabayagadde akati omuntu yenna agenda okubeera nga asaala atwala obuvunanyizibwa okutunuulira embeera y'abantu soma alfatiha bwomala okusoma suratu lfatiha twala obuvunanyizibwa osome yona essuula ennyangu yangu nabbi yazituwa gasoma wadduha wallaili idha saja ezo essuula ennyangu yangu ng'osadde n'abantu ekyokubiri omuntu yenna asaala n'abantu bwaba agenze ku mavivi era talwawo nnyo ekisembayo okubeera ekitonotono asome subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma gfir oba subhana rabbiya alazimi
mulungi gutya kimala va yugenda kusami Allahu liman hamida ila gamba rabbana walakal hamd nacho kimala bubosaddina abantu bubosobodde okwongera kuyongerako ne kisinziira namba y'abantu bubosaddina bo congregation bulebere nene biya wa ta'aliliye ya reasoning na gamba fa inna minhum ad-da'if wal marid wa dhul haja banubusa zamulimu munaf nga munafu tasobola ebyo byakuyimirira nnyo mulimu al maridu mulimu omulwadde mulimu dhul haja mulimu omuntu ayina obwetaavu ng'aleese ayina eddakiika kkumi zokka okuva ku muzikiti agenda amala obwetaavu bwe tetutegeeza mubwetaavu agenda mmanju bwo abantu bwe bayinza okulowooza kuba nabbi yatugaana okusaala ng'omuntu alina ekyetaago ekyo naye obwetaavu bwe tutegeeza umumu lhawaiji duniyawiya azzeaga nti abantu baba balasibu naddala fi akhiri zaman kyenva nalaba nti banabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam nabbi wa umma yonna katonda eyo yayogerera ebintu bino ng'abantu tetunnafuna bangi mu umma yekisookera ddala bwe yayogerera ebintu bino nga tetunnaba kubeerawo na ddiiru zitwala nnyo bantu naye nabbi yatayiminga n'ategeera nga nabbi wa umma era nabbi wa buli kiseera kyonna n'ategeera nti waliwo abalina ddiiru y'omukikuba azzeeko awo kusaala ategeere nti nva apulaningidde obudde bwe dakiika bbiri ngenda kubeera ku kikubo wenaavaawo ngenda genda ku dakiika nga kumi ngende saale kusola ku masigiri wali n'agimuwulira eri okumpi bwe naavaawo njagala mmalewo eddakiika kumi yakubye edda pulaani ze kati laba gwomukalirira musola kyovaolaba Jabir ibn Abdillah byesaaza abantu n'abakalirira asoma Bakara Nisa Ali Imuraad muraka emu sahaba yagivaamu nagenda eri omubaka Muhammad nga ni mbaka wa Allah Jabir atufuukidde ki Jabir Muaz yali Muaz ibn Jabal yamugamba nti Muaz atufukidde ekizibu amala okusaala naawe eyo ate najja naffe n'atusaaza naye asoma kiwanvu nabbi yamugamba Muaz nga mukambwe nnyo yamugamba nti afattaanu anta ya Muaz Muaz abantu bafuukidde ekizibu afattaanu na anta ya Muaz Muaz umma oyagala gifuukira kizibu yamugamba nti alayka bi washamsi waduhaaha wadduha walleili idha saja sume sule nyangu yangu wa shamsi wa duha nesala jamugambira ko ishari sume nyangu ya rabbi e fiqhi wa mbaka muhammad sallallahu alaihi salatu wasalam buwo salanga nabantu yongira okutagulura kubera ngo otagulura tukarubiriza abantu ate buwo sala weka sala kubako we ndacho yagala barakallahu fiikum barakallahu fiikum atugobe lirawa atuma agambi nti waba mukutuba wabeera mu kutuba nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bamusaalira amusaalira naye kyama saalira kyama so si kuwoggana nnyo waliwo abantu akyankala ne kutuba yaayi eno neesomebwa inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi waliwo omusajja yakikulanga ku matulizo vubuka omu yali tamanyiridde saalira muzikiti ogwo yekanga olwekanga lwali lunene nnyo yalowooza oba omusajjawaliwo obuzibu obuguddewo so si bwette bwe tukola si bwette bwe tukola baganda bange bwogera ku nabbi Muhammad ekiri mu sunna kumusaalira yagamba nti yakiteekako n'ekibonerezo yagamba nti ragima anfu muri'i man dhukirtu indahu walam yusalla alayya ennyindo y'omuntu erwalira kookolo singa njogerwako w'oli otansaalira nesaalira nabbi mpolampola tekitegeeza nti asaalira nabbi alina kusooka kutumbuka n'asaala nyo yali Muaz si Jabir
tukose kusose kukola mwenso biku Jabir na inga bali wa mwita Muaz ibn Jabir baraka sallallahu alayhi wasallam yaganti afatano na anta ya Muaz ingala fuka kizimu Muaz barakallahu fi barakallahu fikum abatu goberera bonna bonna bagani banyina fe Fatima barakallahu fikum sawojiti wallahi bawo bulungi abakumire kumukutu guno gwa Rauda Islam Media omuganzi wana watu gusomesa dini yo wekitibwa Allah agambye nti amakuru abuze kibuzo waneno nti tulina muto waffe abazadde baffe abazadde baamusomesa eddiini kati alina emyaka 18 naita sala mama ya mugoba waka amazambi gakola kati ku myaka ejo omuzadde na yavunanibwa nga baganda nga baganda be omuzadde avunanibwa eri kibuzo kirala ko ekyo kyennyini nga baganda be tulina kola ki Kusoka kwa byonna mu family mbeera mu muntu atagala kukola nsonga za dini tumutuza etumbulira ate tetukuwa kubabeera muntu waffe abaganda baganda nnyini kibi akiwongerera ekyokubiri azaale ekibi akiwongerera kakati mutegeere nti muganda wamu na mukwate kompulampula ate babeeramu mugadi munangu okusaala ugenda gamba ote Allah okumusinkana nga tusadde mute mubuulire ebirungi by'okusaala yadde nga mumulaba yeyasoma eddiini ne mugambe ekyokubiri mutekewo ne tahdid y'okumusenguka maama wamwe babagafe maama waffe yatugambako mwenyinafumu akoze zambi ajemedde Allah nagatte tisirabayo muntu alinyiewe twagaana okujewu ensonga endala omuntu atandika ddi okufunyisa oba akoma ddi okufunyisa maama we omusango ne maama we ne taata we natakoze guni ne bamuleka natakoze ibada oba buvunanyizibwa bwa ddiini ne bamuleka wabeera omwana nga muwala kasita agenda mu nsonga aba akuzi kasita agenda yo olugendo olusooka aba akuzi yabeera mukulu emisango gyonna giba giddibwa gizi bamubala ng'omuyiye ate omwana omulenzi abawali mbaga nti kasita yeerootirira kasayirotirira kati ono 18 bw'abate yeerooteredde tugati kasitaawe z'emyaka 15 oyabeera mukulu musajja mukulu naye era amateeka g'eddiini gamumala waliwo n'okubeera nga reluctance eyo yaviira ddala wansi eno wabula bwe bayava wansi mu biseera biri ebyemabega nga talinategeera abazadde baba balibwa nekisaba Allah tabaraka wataala atusonyiwe atusaasire ya rabbi wetukubiririza na abazadde mwenna mwenna bannanga amasomero gaffe Mukono Islamic Institute Talbiya Nasalan Primary School mwana watu ne Al Huda Junior School n'amasomero gonna gonna Kampala Islamic mwana watu mutwale abaana babeerenga basomesebwa eddiini y'ekitiibwa Allah ombeere efaanana ku bwetu insha Allah agamba nti omuzadde Sheikh Muganda wava mu ddiini kikkirizibwa omukyawa n'okutulawo Oluganda omukyawa naita okutulawo Oluganda Oluganda lusigale yagamba nabi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaayogera ku kigambo ekikwatagana n'okutulawo Oluganda yaga nti Oluganda olwo ekitiibwa Allah tabaraka wataala lugenda kukhasama nakulwa kiyama abantu bonna abaluyunga Allah tabaraka wataala agenda kubeeranga abawe empeera nnene era nabbi n'atugamba nti kuliko bingi nnyo mu byo ky'omuntu ayunza Oluganda Allah tabaraka wataala agenda kumuwangaliza mu byengera by'obugagga ekyokubiri Allah tabaraka wataala agenda kumuwa obuwangazi man arada an يوسع له في رزقه وان ينسى له في عمره فليصل رحمه ان يغرى الله كمغزير زم رزقي نكبيرانغا الله تبارك وتعالى فليصل رحمه اي غوروغاندا وبو يغرى الله كوانغاز نيو غوروغاندا بير بارك الله فيك الله فيك ما غامبا ام نبانجي جنات فروم سعودي عربيا بارك الله فيكم يا إذ في مدينه barakallahu abuza ekibuzo nti singa omuntu abadde musiraamu nga yakola hijja oluvannyuma n'abuvaamu n'agenda mu ddiini endala ate n'amala n'akomawo n'akomawo mu busiraamu addamu era n'akola hijja endala oba nedda kiriko kawulu z'abawalimu za mirundi ebiri al imamu malik imamu abu hanifa ni imamu
Ahmad ibn Hanbal mkuru ulama bala bantu muntu akoze hijja nava muslimu nakoma mu muslimu hijja iba yafa beko asobujulizo bugamba nti la in ashrakta singo muntu akola shiriki la yahbatanna amaluk emili mujijo najikola ki ndikutuka jisanawo jisanawo kati ne hijja ebe kozichi egenzi abo batu balaba era ndaba nkulu nnyo tujiwe kitibwa ndaba yokubiri ya Asada Shafi'iyya ya Imamu Shafi obaba mazhabu ga Imamu Ash-Shafi bagama nti hijja ye bate kutusewo ne mirimu jonna jibate kutusewo bawo obujulizi ne baganti we kitibwa Allah tabaraka taala ya gamba suratu al-Baqara ya gamba nti fayamutu wa huwa kafir yali ayogera ku mukafir ganti fayamutu wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah Allah yaddira omuntu yenna abavudde mu busilamu Allah yagati wa may yartadid minkum yenna abavudde mu ki mu dini fayamut nakola ki nafa wa huwa kafir ngafiride ku buki ku bukafir fa ulaika habitat a'maluhum oyaba emirimu je gisikoze gisanye Allah naberanga okusana okwemirimu akuvunzi kidde kukufi kumutunga afude na mukafu niyo na already tafude simuki simu kafu yabago musilamu namala nakoma ubagamba nti olwobujulizo obwo ebango omuntu amalanga tannaba kufaje emirimu je Allah ajimulikirawo barakallahu fikum jazakumullahu khair amasala khilafia nayinga kigambo kya Shafi'i ya kisingo kubere kyamanyi kubanga kujja yabo girabanga irida miganywevu bale tubujulizi nga bunywevu kijja yesigala ki kisigala ntufu barakallahu fikum agamba nti am Bilal Abdallah Bilal barakallahu fi sinzide wana Somalia Sheikh Twafirwa Mama mu kumusalira abakungu bazine bakunganya mabugo ga mitwalo 16 mukakaga naye abasiramu ba masjidi bazitwala mbuye transport waabwe niwe twale mu busiramu kiramulwa kitya bali ya sente za abamulekwa okote kuri transport wa kadhi ya twale ya dowa baimamu na bei yebyabwe naye zino sente zisondebwa zisondeddwa purposely kuchi kufa kwa mama kufa kwa mama kati ate kati ya transport bikwataganira wani nti bili nawe bikwataganira silamu tugenda kufuna obuli azamanya tugenda kutuka maso ga Allah nga tuli bali azamanya Parisi senti basi sonze za muntu Ibn Sabil wakubo mwise wakubo oli na gama ntinedda toja zitwa omulala imamu yajja n'ekizibu kye muzikiti yazze aze kusaza lumu na gatwa nani na yo mukulu gwa kuwasa ensaba masjidi ene nkwatireko nchalo ne bamukwatirako ne bamusondira mitwale eji omwazi nyina lume ejiko gatoja zitwala okakana ngatebe kutama tayi muzikiti anga nanga abasilamu mbalaze nsonga yange lwaki tompuliriza omwazi nyinaga nti ngambye zimpe amga nanga kati atenzi kuwantya imamu ya gambo ne yazze nalaga ensonga igwe yavudde walala nenga ze kusaza nalaga abasilamu kati abakyala bebagamba bebabikula kateni eri nga bala basibo omusajja omwazi nyatwala abakubesika no akiyo muddu ya amga ndi akhi muddu ze sente ze musajja gwe nguka ze nyo kutuka wano kati abantu mizikiti je bali bwe batyo nga bakozesa olukujjukujju okutwala ebyabannaabwe so tubagamba tutya tubagamba mutya Allah tabaraka wataala mugenda kutuuka mu maaso ga Allah nga muli bali azamanyi buli muntu gwe abasondedde oli aba alina enniya lwaki aba asonze ekintu ki ayina okubanga ayinza okuba akisonze akisonzedde nsonga ndala gwe ngaokitwala ku kikunsonga endala tukkirizibwa kikyusa okujjako nga waliwo ki nga waliwo ekiteekeddwa okubeera nga kikisuki owabeerawo okwagala okuteesa mutule muteese nono nannyini kyo akuweeko buwi so situala naki namaanyi barakallahu fikum agamba nti omubaka yasomesa atya ku musota omusota
من الفويسقات يعني انتو بيبيت فويسقات يتوكيزبو كوتا صلى الله عليه وسلم يتوكيزبو كوبيتا سيغا مسوتا الفارة المسي يتوكيزبو كوبيتا والوني كيني كيني كيوازغا ee nechinya tukirizibwa kubiranga tubita lwachi nti bituusa ku bantu obulabe era omuntu bwabakifunye yenna kiba kitegeeza nti akitte wabula kiina amateeka gaayo gwongo omusota gusangibwa mu nnyumba kulina amateeka akuba wali mbagamba nti kyali ku misota gye Madina jyokka naye si gye Madina jyokka nga bwe kyajja eri kuba walimu nti bwoba ogusanze mu nnyumba tomala gagukuba sooka omala okusitaadhana emirundi esatu muddu wa Allah tuviire mu nnyumba eno muddu wa Allah tuviire mu nnyumba eno nyinza okuba ekitakubika musajja aleke waka mukyala we kikomera bwamuleka omukyala agenda okudda mu nnyumba bwati okuva wabweru asanga nga ennyumba mulimu omusoto omunene nga munene muzibu bwazanga omusoto omunene naga nkozi ntya sijja gwe talanta nadda ku kikomera n'atuula musajja agenda okukoma omukyala atudde ku kikomera amugati ate gwe ati munnange yingirako mu nnyumba olabe agenda okutuukayo ng'omusoto omunene bwe guta musajja takwata kibooko muggo bwe omusota zotangana gwe gumuddiza bawe gumuddiza bawe gumuddiza bawe gumuddiza finally omusajja nafa n'omusota nekukoleki nigufa gasanga byonna bigudde wali omusajja afudde nadde kwekulabula abantu be Madina ti inna fil Madina la hayati mu Madina muno mulimu emisota tugezanga n'ogukuba okutuusa ng'omaze ogukolaki ogusitaadhana kyensonga lwaki abawali mbagamba nti je Madina yukka olwenso kana byaga nti inna fil Madina mu Madina mulimu emisota akati fete tugamba nti je Madina yukka tugamba nti emisota je Madina ni je wabweru wachi wa Madina omuntu asobola ogukuba bwoba ogukuba nga ogusanze mu nyumba soko omala ogusitaadhana ogusaba olusi olukusa guveemu nnyumba yo gukuviire guyinza okuba gwogulowoziza nti yazimbibwa nga yaagwo kale barakallahu fikum assalamu alaikum warahmatullah abuuza nti omwana ow'obwenzi asika mwana w'obwenzi la tasikira yabeera mwana wa maama we si mwana wa musajja oyo barakallahu fikum naye asikira maama we asikira maama we taata ono musajja gwe amwesibako nti yamuzaala tamusikira ono muganda waffe abadde atugoberera ku programu yaffe agamba nti banaye atwebaziza programu okubeeranga wonderful presentation azrauda agamba nti Abdul Fattah amanya ge Abdul Fattah abuuza nti Sheikh kigero ki omubbi wetumutemerako omukono oba nono abye esimu nsaba oba nono abye esimu naye tumutemerako omukono nsaba kuntangaza mu nsonga eyo omuntu yenna agenda okutemako omubbi omukono soka kwa byonna wekitiibwa Allah tabaraka wataala yaleeta obujulizi obutulaga nti omubbi atemebwako omukono Allah gantu wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma omubbi omusajja n'omukyala batemengako emikono naye tubatemako ddi tubatemako singa miswabu ewezi twatugibalamu ng'ewera ddala emitwalo 84 juzi omuntu bwabba ekintu nga kiweza emitwalo 84 olwo tubeera la eko okumukola ki okumutemako omukono oba tannaba kukiweza la tetukkirizibwa mutemako ki mukono lwaki nti obusiraamu bwalaba ekyo twakiraba mu mbeera eno eriwo oba ku mbala ya ebintu ebiriwo olwaleero okusinziira ku juzi tulina engeri gye twakitunulamu n'abawalimu abamu tubeebaza abawalimu be twatuula nabo ku nsonga efaanana bwetyo kakati ne kibeera nga abbye ekiri wansi w'ekyo tukigeraageranya tomala gamutemako muwayo taaziiri mumuazzala nemugati tukusibye emyaka 10 emyaka 7 naye nga tutemyeko ki mukono gwe barakallahu fikum jazakumbarakallahu fikum tubebaza mwena mwena abatugoberera ku mukutu gwaffe guno omuganzi ogwa Rawda Islam Media olutimbe gagadde amumbeera efaananako bwetyo tubakubiriza okubeera nga twongera okubeera nga mwongera okubeera nga mutugoberera bannange mweffe
na fefemwe tuli rede okubera nga tubaweereza empeereza ey'omutindo ebbanga lyonna lyonna mu mbeera efaanana ku bwetyo. Sheikh, nga tumaliriza mbadde nsaba oyogereko ku Bashiya n'Abahamadiya. Mu butuufu ennaku zino ne ku social media tubalaba bekaliisa wala Ahmadiyya. Ashia tutegezaamu abagoberezi beyita bagoberezi ba Ali. Babatuuma bashia olw'ensonga nti shayyau Ali wantasaruhu wanasaruhu. Bagoberera Ali ne babeera nga bakola ki? Ashia mu lulimi kitegeeza kugoberera wa al ittiba wal intisar, kugoberera na kutaasa. Kyensonga lwaki Allah yagamba nti wa inna min shiatihi la Ibrahim. Baataasa enzikiriza ya Nuhu n'okubeera nga bagigoberera ye Ibrahimu alayhi salatu wassalam, yajja eri Allah we n'omutima omulamu, omutima omusiraamu. Tugamba tutya? Tugamba nti ewe bushiya mu lulimi. Ate mu mateeka obushiya tutegeezaamu bonna aba kullu man faddala aliya ala sa'iril khulafa'ir rashidin, buli yenna asukkulumya Ali kuba khalifa abameka abasigadde n'alowooza annahu la yastahiqu lkhilafa illa li Ali. Wa khalifa tebugwanidde okujjako bugwanirani bugwanira Ali oyo abeera mu shia. Abashia babibinja bingi, tulinamu ashia ithna ashariya imamiya, tubeeramu shia nusairiya, tubeeramu zaidiya n'obushia obulala buki bungi nga bana aba ismailiya akhaniya. Abashia abawalimu bonna beegatta nti kullu shiatin, buli mushia yenna kafir abamukafu illa shiatu zaidiya, okujjako obushia obuki obuzaidiya. Lwaki babujjamu nti bwo bukulembeza bukulembeza Ali ku Uthman, ekyokubiri tebakafuwaza. Abashiya obukaafu bwabwe buli mu bintu biwerako, naye katwongereko bisatu. Ekisookera ddala ta'alihu l'a'imma, okulowooza nti baimamu babeera bakatonda, batandikireko Ali radiallahu ta'ala anhu. Olwo obushiya bebaita ashiatu assabiiya, obushiya obwatandikibwa musajja mukulu oli bayita Abdullah ibn Saba. Bagamba Ali radiyallahu ta'ala anhu ti innahu huwa Ali yeye yenyini nakati yani paka bamukalia mwoga nti innaka anta Allah. Ali gwani Allah. Ali yabakwata nabuja echi kitegeeza nti okuddira ba imamu wabakulembeze ne bayita bakatonda obukaafu bwennyini pyuwa. Fe tumanyi nti enzikiriza yaffe Allah yekkayi Katonda imutonzi. Enzikiriza yabakatuli kiyo erimu ebyo okuddira Yesu omutonzi, I mean omutonde webatonda obutonzi ne bamuyitani era Allah yabakafuwaza, ekiraga nti n'abashiya bakafu. Ati laqad kafara allazina qalu inna allaha huwa almasihu bin maryam, mukaafu buli yenna alowooza nti Yesu ye Katonda. Ati naffe tugamba mukaafu yenna buli alowooza nti Ali yani Katonda oba omukulembeze ki Katonda. Ekikafuwaza abashiya ekyokubiri yekubeera nga abashiya balowooza abalala nti Jibuliru yakola obuki obulyazaamaanyi kumpanya. Abamu ku bashiya balowooza nti yaddira obubaka n'abuteeka kwani ku Nabi Muhammad sallallahu nabuteeka ku Nabi Muhammad nga bugwanidde Ali waliwo abashiya balowooza ekyo, ekyo nakyo kibakafuwaza. Wallahi allazi la ilaha illa hu, malaika ya Allah tasobola kulyanguzi, tasobola kukola bukumpanyi. Ensonga endala ku bashiya ebakafuwaza kwe kulowooza nti waliyo Qur'ani yaabwe, nga Imamu Kulaini bwagamba mu kitabu kibaita Usulul Kafi, egati wa inna ladaina la mushafu Fatima. Fetuyina Qur'ani bagiyita Qur'ani ya Fatima, n'alayira n'okulayira yahlif alayira ti wallahi allazi la ilaha illahu la yujadu fi Qur'anikum hadha, Qur'ani yammweyo temusangibwamu mu Qur'ani gye tuyina yadde harufi etya amakulu baina Qur'ani yaabwe era mu Qur'ani yakaku Fatuma oluvanyuma lw'okufa kwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekyo nakyo kikafuwaza abashiya, kozi nekyakiyinza bakafuwaza okuvuma basahaba. Allah tabaraka wa taala yali ayogera ku basahaba yabogerako n'ekigambo ekinene nnyo, yagamba nti Muhammadun rasulullah wallazina maahu ashidda ala lkuffari ruhama bainahum tarahum rukaa sujjada. Naye mu byayogera mu byo yagati liyagida lkuffar, basahaba ab'ebitiibwa bye bakolanga bikafuwaza abaki abakaafu.
ne ashidda ala al-kuffar okubiranga banakuwaza bakambwe eri abakafu kitegeza anti abashiru ko banakuwaliya basahaba babira bakafu sababu Allah tabaraka wa taala ataso bukafu amma ahmadiyya tegeza abagoberezi ba mili za gulam ahmad nabatuma ba ahmadiyya olwensonga nti omusajja oyo mumanyago yali abakulembera bali bamuyita mili za gulam ahmad era mili za gulam ahmad yayina ebintu ntu byali akola mukusoka yali musajja nga muki nga musajja mujaddidu bamutwalanga azze okuzze dini obujja buyamala ni yefula nabbi mili za gulam ahmad akati mili za gulam ahmad bwamala okweyita nabbi naberanga kyasasana nefuka firka bali mu bufuzi bwa matwale omanyaga babayita bakadiyani abakadiyani abaki babatuma bakadiyani ba ahmadiya olensonga nti ekyalo kye bavaako bakitani kadiyani akati abasajja abo bakafu nabo aba ahmadiya batufaanira ddala nno mwana watu naye bakafu piwa lwaki okulowooza nti obwannabbi bwakyuka busobola okujja buli kiseera era mu nzikiriza zaabwe bagamba nti allahu yabaatha rusul allah tuman ababaka hasba alhaja wa hasba zaman kusinziira ku mirembe n'obwetaavu allah bw'alabanga bannayuganda twetaagayo nabbi ekyo kyawukana ne aya mu qurani bagikafuwalira allah yagamba nti ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum muhammad tabeerangako taata w'omu mummwe walakin rasulallah muhammad mbaka wan wa allah wa khatama nabiyin ate muhammadi yagaddewo bwannabbi ekyewuyiza mu qurani yaabwe bwe bagamba nti muhammad khatama nabiyin amakulu mbuye stamp buli nabbi yenajja nabbi muhammad yamuteekako ki stamp endowooza nfu ya bulabe nnyo fe tukkiriza abasiraamu fenna naddala aba ahli sunna waljamaa nti teriyo nabbi agenda kujja luvannyuma lwa nabbi muhammad so ekyo kikafuwaza aba ahmadiya obasanganga tosaaliranga ng'omutegedde nti mu ahmadiya tosaaliranga emabega we abeera mukaafu piwa ekyali badde n'ekirungi okwewala emizikiti gyabwe kubanga yaktaruuna nnaasi abantu bakwenyezebwa kwenyezebwa ne badyekebwa dyekebwa abantu abakaafu abafaanana bwe batyo saba allah tutaasi ya rabbi barakallahu fikum jazakumullahu khayra shekh sibula abatululi abatulabye abatugoberedde saba allah bawebaza n'abazadde abatuwadde kubana ku mahadi mukono wa saba allah tuwe obulungi barakallahu fikum twebaza abazadde baffe abatuwa abaana mu bitundu bino wammanga twebaza abazadde abatuwadde abaana ku mahadi yaffe mukono islamic institute tubategeeza nti insha allah tubateekerateekera essomero era tulitandise okuliteekateeka mu nteekateeka yaki enjawulo abaana baffe campus eriyokubiri empya gye tuliko tugiteeseteese bulungi atusuubira omwaka ogujja oba ekiseera kyonna wetunaaba tugimalidde ne tugiteekateeka abaana baffe tujja kubateekawo insha allahu taala madarasa yaffe gye bayita tarbiya islam manyikiddwa wano ebweyogerere essomero eryo tuliirimu nnyo mutandika okuliteekamu abaana baffe liri bweyogerere wano wero spring wano abantu abali mu bitundu byebweyogerere ffenna kwatayo omwana ne bwabeera omu omutwale ku ssomero eryo mu mbeera yaalyo lisomesa eddiini lisomesa ne secular so tubeere nga tuliteekamu abaana essomero eryokubiri baliyita alhuda junior school lisangibwa namuyenje wali nayo tulitwalira abaana tubeebaza abazadde bonna betutambudde nabo tubakakasa nti inshaallah kyetulinako obusobozi tujja kiwa abaana baffe tulinamu obuzibu ennaku zino obwemmere naye twebazawo ekitiibwa allah tabaraka wataala kyatusobosezza netuwatwatusobosesa netumalako ttaamu neholidde abaana alhamdulillah bagenda kuddayo nga 2 28 29 nayo twagimazeeko so tusaba allah atuwa obulungi era tubasaba mutuyambeko awetaagisiza wonna omulina obusobozi naddala ku bigambo ebikwatagana ne fiizi tubasaba muziwe ziggweyo barakallahu fikum jazakumullahu khairan.